Hallelujah. Amen. Amen. Kama yebazibwe nnyo mikwano gyaffe twala omukisa guno okubaaniriza ku Crusade Ground. Mujje mwenna n'abadde bakyasigaddeyo abawutuwulirira mu mayumba gammwe, mujje mukuŋŋaane, tuli ku Crusade. Tuli ku Crusade, ababaako be muyita be muzuukusa be mukoowoola. Ku mulundi guno tuli ku Last Chance, party ya kuna. Last Chance eri Abayisiraamu. Pati eyokuna, olunaku lwa gye twatandise ku kitabo. Ne twekebejja ekitabo nga tubuuza, ekitabo kino kigwanira okuyitibwa ekitabo ekitukuvu. Bwe tukitunuulira, bannaye twekebejja ekkuluhaani, ne tunuulira abasajja ne basumulula wano ziyirimu enkambwe, ne basumulula zi aya ziri ezibalagala, nga ziraga mbu kuluhaani tekkanga kigambo ekyo baakyogedde jjo. Era musumba olwaleero Qur'ani yaka kituufu, Qur'ani yaka basebo ne banyabo tulabye byonna bye muzze mubuuza, tubisomako bye muweereza, oba luyombo oba ki byonna tubikebera. Naye Abasiraamu bwe babadde batuddamu nga balumba Bayibuli nga tebasobola kutaasa kitabo kino Qur'an, era ebintu byonna Abasiraamu bye bavunaana Bayibo tujja kubiddamu nga tetunnava ku mulamwa guno, omulamwa gwe tuliko ogwa Last Chance tuisiraamu, kyetujja okusembyayo. We shall bring both books in contrast. Tugenda bigeraageranya ebitabo byombi. Naye nabadde nsuubira tiwajja kubaayo omusiraamu agamba nti nedda olunyiriri olwo lwe basoma balimba. Abasiraamu bagamba Bayibuli baagikyusa. Abasiraamu bagamba Bayibuli ya Pawulo. Pawulo yayogera. Pawulo yayogera. Abasiraamu bagamba Bayibuli entuufu si yeeyo, tekyaliwo. Naye tebasobola kuyimirira ku Qur'ani kugamba nti nedda awo we mwasomye kino kinnyonnyolebwa wano. Tebayinza kudifendinga Qur'ani nga mwalimu bwe yatusomesezza ggulu. Yagambye yatusomesezza n'agaba bwe baleeta aya. Manya Qur'ani ekintu kino kyazitoowerera. Kyazitoowerera ensi. Ensi. Ne kizitoowerera eggulu. Uh-huh. Era ne kijja ne kyetikkibwa omuntu atalina kutegeera nga tasobola kwawula kirungi na kibi. Ekisitulikika n'ekitasitulikika. Obusiraamu tebusitulikika. Ngenda bakolera nasengese ku mulundi guno. You know, I'm a teacher, professional teacher. Leero gena kola systematiki. Leero seka si teacher. Professional teacher, ngamba teacher bano abensi ono seeka wange mumanyi nyiriri zimuyitambu yisi kaakati ku mulundi guno nga teacher seeka namugambye afuge akwateko kapapajjo akamaleyo akole enkola y'ekisomesa wano Katonda ey'ekisomesa. Okay. Era leero mu nkola y'ekisomesa tetomuganya modulator okuguka. Mulina. Tumulina twagala tukwate ekintu eki kimu. Qur'ani yaka oba tekkanga nga twongereza kunyiriza kyo. Olwaleero twongereyo ennyiriri nga 20. Nga zinnyonnyola ekigambo eki. Nga zoogera ekintu kimu. Kukakasa. Tekanga. Mu dunia temuli kintu kye bayita Qur'an. Kati mu Abayisiraamu abali eyo mujje na bukakafu obugamba Qur'an yakka. Mwe mutulage nti yakka. Ffe twagala kubalaga nti Qur'an yo yennyini egambye. Tekanga. Tubalage nti ate bino bye tubadde tubalaga kati kino kiki, kuba waliwo ayinza n'okujjako awo simu
manya kundi enaga left kati bagamba tekanga kati bade basomachi tugenda kuva wanoga kine kitabo ne kichocho ina munju nga tuchiwadde erinya nga te kino kye kitumye erinya era kino nga kyogedde erinya lyakyo nga kino kigamulekira okumpayiriza okumpita Qur'an temudda mu kumpayiriza eddiba lye banteekako lya Qur'ani naye eri temugira baganako naye nze mwene siri ekyo kino kigenda balakirira kino kigenda kukola nga posta musumba ojja kunoonyeza aya egamba nti abantu baagenda maaso ga Allah ku lunaku lw'enkomerero nga Allah asunguwadde nnyo buli yatuukanga wali ng'agamba Allah wensunguwala gy'asunguwadde tasunguwalangako bw'atyo ate sirowooza nti aliramu sunguwalanga bw'asunguwadde hadithi ya Buhari eyo hadithi ojja ginoonyeza tugenda gifuna okay hadith eza Buhari collection of hadith tujja kuwa story eyo nga tujisomye okay kubanga tiwe tutuusenga Qur'ani yeegaana eddiba lye baagiteekako egamba ku mulundi guno bampayiriza seeka nsaitukula babuuza ku bantu tweyanziza okubeera ku mukutu olwaleero tubadde tusaba Katonda n'okugenda mu maaso kino nga bwe tukisanise kireme kukoma kigendere ddala mu maaso oba ne TV tugiye ezimbibwe ebuulire abantu njiri abantu balokoke bakkirize Yesu omulamu abatwala mu ggulu bawone omuliro nga Yesu bwe yatugamba mu Matayo 28:18 eyo mujja kwesomerayo naye ono agenze n'agamba musumba nti baaleeta Qur'ani bagikwasizza omutume omutume azitoowereddwa ki ekyamuleetera obuzibu obwo ekyamuleetera obuzibu era kiri mu Qur'ani muno 25:5 ekyo ekizibu tukimanye tusooke tugende mu maaso amannya gange nze Kintu Pawulo abamu liri lye baali bampita dda lya Mahmud naye kati nze Kintu Pawulo awomerwa akanyama kali nammwe kemutegeera akaalina amannya amangi akabiri 25:5 agambye atya Surati sura eno Qur'ani bagita eno bagita surati Furqan Furqan kitegeza banda mawulire ogoberera bugoberezi ku buliko sansi bali wo mu bisere red paper surati Furqan abiri mu town town bwo buzibu bwa muvira ko mutumeni bamutike ekintu nga takitegedde soma yagama wakalo asatul awwalin sabaha fi kulli tamali alai bukratan wa aswira Tirane bagamba nti ezo mfumo zabasoka ezo mfumo zabasoka yaziwandukuruza yaziwandukuruza nga nazo zimusomerwa nga zimusomerwa enkyane gulo enkyane gulo kubanga ye tamanyi kusoma kubanga yali tamanyi kusoma wadde okuwandiika wadde okukulukunya olwo lunene nnyo olwo lunene nnyo lugisewe ne lugende mu kitabo kyange wakiri yali tamanyi kusoma wadde okuwandiika kati oyo yali tamanyi kusoma wadde okuwandiika Taiza kutegera mugugu gwe bamutise. Kakati. Ola n'okusoma bakakamukake. Tuteka timusense. Tetugenda kuyita ku lunyiriri mu ngeri ya kyononero. Abasiraamu Qur'ani bwe banga yakka nekira ku nabbi. Nekivaayo mu kulu nekikka nekimukirako. Nekimukatako. Luno olunyiriri luba lwagenda mu lutya. Kubanga esomebwa ne mukuru. Bamalaika bagisoma. Ne Allah agisoma. Kati Allah agadda mukuru nga agamba era ne bagamba. Ezo mfumo nga tennajja. Kyenjogero kitegeera. Nkikunkufuna. Qur'ani tennaba kukka. Eri mu mikono gya Allah subhanahu wa ta'ala. Egenda okugwa ku bulamu bwa nabbi. Egenda okugwa ku bulamu nga ne Allah n'oluyiri yalusomanga. Alaga gamba mu Luwarabu soma waqalu wasantul lawalina tsaba fi kulli tamalali bukratan waswira mbwera ne bagamba nti ezo mfumo ngate Qur'ani bagirete nabye museko ate bana bagifuma nti mfumo ate no runyiriyoro na role rujja mu Qur'ani bana itukeseko kulizoninga bagambira wabo
bwebagamba lujja lutya wano mu Qur'ani ate nga bano bakijereze olunyiriri luno lujereka Qur'ani abakafiri ne bagamba eyo Qur'ani nfumo sibali bakafiri bali bantu bakubulijjo bakukyala kale bonna kye bali ng'era bajjanga nga bamusomeranga ebitabo kuba egamanti era ne bagamba nti ezo nfumo ezasooka era yabagamba nti ezo nfumo zasooka Muhammad yeyogera nti ezo nfumo zasooka zamuwandukuluzibwanga zo nga zimusomerwa enkya n'eggulo kati nga bamutuukako ne nga baagalanga yagamba nti ezo nfumo zasooka kuba yali yetamanyi kusoma waddokola ki ala hino era ne bagamba nti ezo nfumo zasooka nfumo za enfumo za ezasooka yaziwandukuluza nga nazo zimusomerwa enkya n'eggulo kati yaziwandukuluza yali Muhammad ati kye tugamba nti kubanga ye yali tamanyi kusoma wadde okuwandiika kakati story entuufu yino nagisoma mu hadithi leta Nabi Muhammad actually ne pikisali yakyogerako bwe yagendanga okusuubula n'abasajja abasiriya n'abayudaaya bagendanga banyumya enfumo nga balina emboozi ze banyumya waliyo omuwala yali tamanyi musajja n'azaala omwana ewaffe mu Yerusaalemu kati ye nga tamanyi kusoma nabbi olw'okuba yali musuubuzi atandika okujja n'enfumo ezo n'azoogeranga ze baamunyumizanga mu kusuubula era ebintu ebiri mu Qur'ani ebisinga bikoppe ezimu talijumu z'abayudaaya era buli kintu kyonna nsobola nagenda kwebuziba ne nnoonya kiki kye baakoppa naki kye yagenda akoppa sitoola enkoppe osobola okusosola ebikoppe mu Qur'ani ebikoppe mu Qur'ani senga tuba tukuwadde mutwe nga mumpadde mutwe tuyinza n'okuleeta kutulaga bikoppe ebikoppe nti kino bakikoppa wano kino ne bakikoppa mu mukolo kiri bakikoppa mu mikolo gy'abayindi olw'okuba yali musuubuzi ng'ebintu akoppa bikoppe ye aya seka gyalesi enfumo z'abaasooka mbu era ne bagamba bo nti ezo nfumo z'abaasooka yaziwandukuluza buwandukuluza nga zimusomerwa enkya n'eggulo kubanga yali tamanyi kusoma nabbi yali tamanyi kusoma wadde okuwandiika kaakati ebiddako ng'awulira sitoori ze banyumya naye n'abireeta mu kubireeta n'akoleramu ensobi ennyingi muganda wange yagambye tayinza kugoberera muntu atamanyi kusoma wadde okuwandiika oyogera ne baliseeka tewenyumiza nti muganda wange yagambye tayinza kugoberera muntu atamanyi kusoma wadde okuwandiika aba talina gyakutwala kaakati bassebo ne bannyabo olw'okuba zino tumaze okulaga nti nfumo Qur'ani okumanya nfumo luno lwokka olunyiriri okuyingira mu Qur'ani entukuvu ng'ate bali be bagivumye ne bagiyita enfumo ate n'ekigambo ekyo nakyo ne kijja mu Qur'ani ne wemba nga nkubuulira nga ntamidde mba sisobola kusiramuka just olunyiriri lumu luba lumumala obutaddamu obutagezaako kusiramuka seeka nze kakuwandulire wano ennyiriri nga gwe otuwalabulira oluwalabu kubanga olwange bwe nalusoma ne bagamba nti temuliimu gunna teluliimu gunna kaakati ono kasoma olulimu gunna olulimu kawaidi osooka owulire nze nga kunnyonnyola Qur'ani tekkanga eno si Qur'ani ekyo ekivumo tekiyinza kgendamu teyinza kuba Qur'ani negendamu ekigambo ebanga yakka bino ebyabantu ab'oku nsi tebyandibaddewo tebyandibaddemu byesanze ku nsi ekyokulabirako Surat Al-Masad Al-Masad ya 10:11 10:11 Qur'ani kino kiba kyagendamu kitya katugisome tugisome
yankabya nyama amaziga muswala zona zikabya ngegamba bwete tabat yada abilahabi watabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasra naran dhata lahabi wamlatu hammalat latabi fi jidha hablu min masadi. Ele sura dal masadi etekeza sura ya palm trees kakati mwene sura nabbi yali akolimira omusajja kubaita Abrahabi. Abrahabin yakolachi yamuteganga amagwa nga agera janaitira na sura ya amagwa ngolwide bamuyise nabbi Qur'ani emuseeko kati nabbi omulamba bakuteka batya amagwa. Kakati chafa kuli mire mikono ja Abrahabin. Nagamba zikirira Abrahabini. Nembali tegenda kumuka saa. Alifa wacho nabi alimu kolima. Akuli mire Abrahabin. Olume songa ja Abrahabin ya mumbe marie. Tujize muru muswala. Jiteke muswala tu angui. Allahu Akbar. Jizikirira mikono ja Abrahabin. Ena zikirira. Teri mugasa kuye maliye wa mune milimo byekola wa kuyingira muliro ne muchala we yetika kuze binyo bya fitina munsingo yo muchala mulimo omuguo gwalangibwa no bugogwa bwa fitina. Allahu akbar nga wa manchi agambye kati omukazono ye yetika nga amagwa yetika ge bintu tuna nga bakola fitina bawalana nabbi andika ti umanyi musu kati atewe muntabulide we kwe kubandi ebigambo ebyo gwe byogerera musala kati gesale iba makulu ki munda bayinza okumanya ebintu binonga bizibu nnyo ne bagamba omusajja we wange banange seka agenda kuyimuka asabire gwanga na ayimuka tabat yada bilahabi watabba ma agana anhu maluhu wa ma kasaba sayusira naran dhata rabbi wa mlatu hamala talata fi jidha hablun masadi amina. Teri abafunulidde mwesimye sigenda kuba pulezidenti wammwe nandibagomye temwandisabyenga ekkololo ekkololo nandiragidde ne bakuba ebisasi kutu tosobola kutusabisa babisaba kati osaba ebiki bino oba ogambye eki bannange tukkirizeogambye asabire eggwanga agamba gizikiridde emikono gya Abrahabin naye n'azikirira teri mugasa kuye maali ye n'emirimu gye yakola wakuyingira muliro oluusi n'omuyita kukusabira waka ewuwo nasaba ebyo kampite kuseeka ona gyatusabiddwa kampite kuseeka waka ajja alombeddwa kati nange era bampitanga nga tulombeddwa naye ng'oyagala omusajja afunira akasente obeerewo no wangu ye dua no gamba akali tulhamdal wazuku tusubi wamalami yetejesa nainga cho gambi akali tulhamdal ndida akalimawa wazuku tusubi ngezo kakomba konga kalinga subiri yenga damu amina kati ulide kalimawa ko nekakukaira akali tulhamdal ndida akalimawa wazuku tusubi ngezo kakomba ko ngakakawanga subiri amazima mzee sheke kuvulira mazima wembi tegerera no gamba wanike mikono tulombe dua wamalam ya daje shamal maswaiba omuntu atagumira buzibu la yudilike ni fuhala naika ti walio jimuyirira buyiza awulira luwala wamalam ya daje shamal maswaiba damu amin amin wamalam ya daje shamal maswaiba kele fuhala amin na nal madu la shibada yatajara malala da'wa amin na yenga chete gezezani omuntu bwatagumira buzibu tayinza kufuna echo chayagala era mulaba omulwadde amala kunywa ddagala likawa nasokaona bakusabirawo awo musabira kati ndi mukusabira omuntu bwatagumira buzibu banange naye mbabulire we are all people, we are citizens of this globe. Mtu balete tuli nafe tuli musi tukirize fena tuteke wansi bye tumanyi tutereze ebintu bye batulimba ebintu ebyo bye kwese mu Luwarabu tukirize kintu bajja bayitise kyetikke bajja bakyetise tufena kyo mu bufu bwakyo muguno omulembe tolina excuse yonna bw'otakkiriza kutegeera
tukasome Qur'ani yakka Qur'ani yakka okusinzira ne kweze nyirizo naze twakasoma kubanga bibusoma bibade binatero kunyiza okuva kumulamwa na yetu soke twanukulo mulamwa masadi ja somye nga bamuteka nabbi kwa Allah kubayise enku fitina nakolimire mikozo atene zigenda mu Qur'ani nga baji muteka muguru kati Allah ye yabiyogera kati Allah no Allah kwebateka muteka mu fitina yingira mwetia nabbi amaso kufuna ogwa nabbi bwa amalo kufuna ogwa nabbi ate zino aya zijja zitya mu Qur'ani esuleka kamwe mukaga laini esoka ejetya mu Qur'ani kagambo kagala yeso kasoma nga tunda soma wan nkaga mukage jetya mu Qur'ani sura telikala minkaga mukaga egamba bweti Kaga mukaga laini esoka mabega wali nkaga mukaga sura telikalami esura je bayite kalamu etali mu bwino akaga mukaga za siya tahrim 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 ya ya tahrim nkaga mukaga kalamu etali muji tahrim tahrim esura yo kuwera tahrim kitegeza kuwera mu ruzungu burning Nti nchiwezi. Njagalo somera inyesoka. Taharimu wegamba we watikatu jisome. Ya ayuhan nabiyu lima tuharimu ma ahalla Allah. Tabtagmar lati azwajika wallahu gafuru rahim. Kadifarala Allahu alaikum tahillata amanikum wallahu maulakum wa huwa alimun hakim. Ejeti yange gamba. Nabbi bali bamaze muwo kwa nabbi. Qur'ani ne mukirako. Kakati bamugamba, owange gwe nabbi. Lwacho zize cho katonda che yakiriza. Ononya bakazi bo kuwana. Ononya bachala bo bakuwane. Ne mukaka kale katonda musasi zera musonyi. Nabbi. Ne katonda namuyita nabbi. Nga bijali yafuna ogwa nabbi. Qur'ani ne mukirako. Ateru no lunyiri ruje sose kamurutya. Nga Allah amuyombesa ebyabakazibe namukambo yakala bakazibe bakuwane ya ayu annabiyu lima tualimu ma ahallahu laka lwacho werebyo katonda byakiriza omayimu sumba kyentegedde ekikunyiza nakuletera okwogera ku kintu ekyo kirweko lwansonga omusiraamu omutuufu agamba nti Qur'ani yaveeri ani Allah subhana neka muchino chibune kati binebio kunsikuno wachili sangi mwono kati biingira mbitia elitali ifufu sitoleza wano nebifuna neoru nyiriri sitoleza nabine bakazibe atezi ingira zitia mkuruani yefute mkuru nga ne Allah jisoma chibie chikati mkuru Qur'ani yesome wa mkuru sicho Seke chatizo. Katine liye chame chiri musure yo chogambi. Katino gocha gamba bino nti ya yomba kukuruwa chiti. Nti awunye olemesa kunyiza bakazi. Na yeka nkulage. Nga nevi omu chisenge. Yavi wandika. Ok. Muchisenge munda. Lusome. Tukenda kukuruwa. Bazume nyo. Buwamalo duso. Ngo mtu yandi wasizo mkazi. Esongezo mchisenge bulio mwazi manye. Echibuzo mugulweli yevi senge vya bakazi. Kati uno. Nende liye chisenge. Na ye chisenge mbufumbo. Echo empereze. Na nchentegeza. Aye. Kumanga. Mulawe we muti. Nti bachije wali. Mumasoga Allah. Kumanga chiwanuka. Okuva mumasoga Allah. Echibabu esonga. Echisome mwa. Allah. Zingatia ebyomu bufumbo asoma Qur'ani nga yogera ku byombo aye we yakira yaka ku lwensonga bweti Muhammad nga agenda afuna omukyala gwe bayita Zainab nga abeera yebbanga bwe yakoma we eri Afswa ne Aisha ne bagaana okumuyingiza mu nsonga z'omu kisenge ne bagamba leero tetukumbya nokombya Aya neka. Mama dinaga mamuli yao. Aye se. Jisome. Yino. Mkaga mkaga nya. Egamba bweti. Wa intu tubu
Ilallah kad sagat kurubakum wa in dhahala alayhi fa inna Allah huwa maulahu wal jibalila was sali wal mu'minina wal malaikati ba'da dhalika dhahiru. Bwe mubanga mwenenyeza mwembiriri gwe Aisha ne Afswa bakazibe eri Allah etyo dala chechisamu kubanga mazima jichuse emitima jamwe ehe nejivwa kwecho nabbi kyayagala otyo na yenne mun mbiriringa mumwera giddeko nabbi eh ne mubera gana mukumuzitoweleza musonga za maka eh za makage Allah na mumalira ekizibu ekyo eh Allah na chimumalira kuba mazima Allah yeye mumalirizwe Allah bwana bavuddeko ne ba malaika bayinza okujja oluvannyuma lwebyo bajja kuba bayambibe can you imagine utebereza uli na bakiriza bajje wano yabisala konga bikwasa nensonyi bibino katujide mu mpolanga tujivunula mu luwalabu ngondo byamu kwasa nensonyi yaga ewa into tubu bwe muba mwenenyeza ila Allah eri Allah fakadi swagat kuruba ku mazima emitima jamwe gichuse wa indwahala ne mukarubiriza alayhi kunabbi fa in huwa maulao ne mumuzitoweleze nsonga za maka fa inna Allah mazima Allah huwa maulao wajamu malire kyetago kya maka wajibuliru ne jibuliru wajamu malire waswalihu nene bana abakiriza abatukuvu bamali wali mu'minina nabakiriza abasajja bajje bakimumalire wali malaika tine ba malaika bajje bakimumalire baada dhalika dhahura anabanga tamatide mama nyabe chino chichi Qur'ani eba yavamo jana manya mukuru Allah mbu yajileta ne bajileta na yele yingira mu nabine songa za maka abakazi ababiringa baganyi Allah ave mu Allah ave jali ajamalire akiyengeze mu Qur'ani kizibu kya maka Qur'ani yasonga se Allah bwa mara jibuliru na yaje swali kubaka tibandi gamye ntyo batulimba na ye jibuliru wajja waswalihu na abatukuvu wali mu'minina kati wano jibuliru ne mu'minina musonga za maka baba banonyeji baba banona ki wali mu malaika tine ba malaika baje baada dhalika dhahura awo bana aba munabbi anaba tamatide eno sura tujita ata nkaga mukaga taharimi aya nkaga mukaga aya iyo kuna ebe bya bitu ewe chu olunyiri tetujja rusalako awe bisiyaga we bivwa chitufu ekizibu kye kubanga ekizibu kye alina obwetaavu bw'omu kisenge alina obwetaavu abakazi beewulidde yagambaobamumunzitoowereza Allah ajja kujja akimmalire ne malayika ziyinza okujja ate n'abakkiriza nabo bwe nnondayo gwe njagala bajja kukinkolerako kanimaki bino ebintu mbirowooze banna ebino tetubabuuliza fitina naye tukugamba okebere Qur'ani chowana ti Qur'ani ya chitiwa ya Rasulullah ya famu janaba na kisimanyi ya ka Abdallah zake matovu we yakomba ku aye na agamba ti bwe mubanga mwenenyeza mwembiriri Aisha ne Afswa kubanga che chisamu mazima jichu semitima jamwe ne jiva kwecho nabbi kyayagala na ye bwe munaba mwembiriri mweragide kunabbi nga mumweragirako mumweragana nimirwachiyaye ne mumweragana mukumuzitoweleza musongozo mumaka Allah ana mumalira kuba mazima Allah ye mumaliriziwe ne ba malaika oluvannyuma lwebyo bajja kuba bayambi budala zake yafuba abakiriza tabatatema a malaika ti swali hu jibuliru jigabulieri wadata ya watu yaka kwa ya gale ile uminina ile uminina ya gamba jikini ujikuwa plasita no ujitawo ya kuwa plasita na jiplasita ingalala waga chigaji basiwe ni banyabu bino tubi somanga tukamba Qur'ani tekanga tusome aye ndala kumina mukage esula ya kumina mukaga laini esoka sula ya kumina mukaga laini esoka kati wetu nadda musumba enkela tujja kusoka kwanukula kubibuze bye tulaba musumba aba bafeko seka bafeko ebifuma byo jabifu nanga tufuteko tebanza mtakuvuma
Kumina mukaga laini ensoka. Kumina mukaga wa gamba. Tuliku chigamba chukuru ani tekanga kufa mukuru. Tevanga yu. Chintu bachi wandiki diwa. Chitabo cha wandiki wabafubuka kumi. Abafubuka tu haba somyeru na kuruwe gulo. Gwe dayoke veraka tambike gulo. Abafubuka haba wandika Kur'ani bali kumi. Peje yabe ni mwebili. Mukur'ani ya Abdala Zake Matovu. Mufti wa Uganda ya soka. Nga mulimu na wamudu ya liyakate wakufa mkumera. Beba wandika Kur'ani. Erane bakule nsobia zitogere kekamono. Soma seka. Kumi na mukaga wagamba uti. Kumi na mukaga la ini soka. Ata amurullahi la yastajiruhu. Ata amurullahi la yastajiruhu subhanahu wa ta'ala amma yushirikun. Ntichisembe dokutuka ekigambo cha Katonda. Kale temuchamu izanga. Ayawulu wa Katonda. Eyakulumira. Okwa ukana nebyo. Bia mamu gatako. Allah gamba Nabi Muhammad. Ndiye chigambo chija. Chigambo chisembe dokutuka. Chija chisembe la. Chija chisembe dokutuka. The word is about to come. Nga chigambo chibogira kwa Qur'an. Eja. Okay. Kati atende bagamira wano mchino chiranga Qur'an ingeja. Chimera kijanga ya Qur'an. Chine chigambo. Chine kitabu, chine chintu cha chiranga. Ntichisembe dokutuka. Chicho chija. Ate chija kitianga, ate chino chiranga, chetulina. Chiringa kati ya shigeza ako gambibwa. Ntiwali wo posta jivatese. Na yata kuposto kwa kwenyini. Ogendo kula banga ate muposta mwemuli ye miziki na yuma. Kubanga? Ne mikolo jonaji imili. Aba kulistayo, mkutegera pojitie. Eriweti. Nti Isaya na amala gamba. Nti alaba Yesu ngajja omuntu natugamba nti Yesu yaliwo mu biro bya Isaya otyo eyo confusion sino kibache Qur'an yayagalanga okwefuula prophetic book erange ekintu ngeranga Qur'an kumbe yego ba mu kiti cha Qur'an 15, 17, 18 Eno jetubu wake bade sura tunahali. Bade kusura tunahali yoro ninyoro soka. Sura ye kuyake nahali chitekeza kuyake nisanafu. Nahali. Nahali. Okay. Kaka tuliku 15. 17 ne 18. Nahali ruzo ruta uruama zama cha. Sura ye 15 yino mzumu. Seka. Laini ye 15. 15. Mpaka 18. Utuba tutandika. Sura ya 15 va 17. Sura ya 15 olunyirwa 17. Kati surati Hijiri, sura ye chaziyazi, chaziyazi. Sura yo lwazi. Ye chinje. Chaziyazi. Chaziyazi. Kati olwazi lolu balwa buvunanyizwa. Na ekino chaziyazi. Chinje. Okay. Chisebuka. Soma Arabic wali. Wagamba what? Wahifudhinaha min kulli shaitano rajim. Nti netulikuma kubuli sitani eyagobebwa kukusasira kwa Katonda. Bakuma guru soma. 18. 18. Illa man asraka samaa fastabau shaabu mubin. Nti wabula sitani nezebirira nezijja nezibuliriza. Echimu kwebele lai, kitabulido chombo, choye refu. Kakati kwa banyo nyola ayen. Kuru, emisimu jie bilia. Nejija nejiuliriza Kur'an. Nebaji gobe se kitabulido chombo lilo. Nge sume mwa mjana. Mizimu nebaji goba. Nebaji goba. Elane msulati jini, tuja jira ba. Mkumina, mwansafu mbili. Kumina nyampaka kwa bili muemu. Daimon, ziuliriza Kur'an. Ziji uliriza mguru. Echari mguru. Qur'an baji uliriza mguru. Daimoni. Zi uliriza. Ani ajisoma. Allah subuhana. Allah nga ya ajisoma. Asoma Qur'an. Katukezenga asoma nga gamba. Ya yu an nabiyu lima tualimu ma Allah ulaka. Njyo wange kwen nabi. Wajo ziza. Wajo ziza vya nalagira. Allah limu guru na asoma.
tabu tabu madonna fiatu wadika ononya kusimiwa kwa bachara wakuwane na yeba nake nukaluachi nkosiri wazani yoku tuka kwecho seka nsavu mbili kumina nyapaka kwa abili mwema nsavu mbili katuyole buyozi nsavu mbili kumina nyapaka kwa abili mwema wawa no kakati masa hawa ndako hawa mbili uliriza Qur'ani elimu guru tubagamba Qur'ani tekanga banna mwe baba ni basilamu banna mwe ngamba majini samu bilo nyolwa kumeka samu bili 10 na nya paka kwa na majini gaba masilamu ge gaso ko kusilamuka katurugene maso eta wa inna minal muslimuna minal kasituna famana aslam fa ulaika ta'allaw la shada wa amal kasituna fa kanu jahannama hataba ncherata la mulimu mufe mu majini abasilamu abakiriza abo bakabwa Qur'ani era mulimu mufe n'abacyamu ehe abava kubulungamu ngiddemu musumba ehe era ddala mulimu mufe abasilamu abakiriza abo bakabwa Qur'ani era mulimu mufe kati amajini gegogera amajini gagamagati era ddala mufe amajini mulimu mufe abasilamu abakiriza abo bakabwa Qur'ani era mufwa majini muri mufwe abacyamu abava kurungamu no yeye wayo mujini eri Allah nasiramuka abo baba benonyereza oburungamu amajini gata niko kwenonyereza oburungamu 15 kirira 15 era mazima abacyamu mu majini ne abava mu burungamu bakuba nku za muriro jahannama mukugera kwa Katonda 16 16 ruruhasi songa obubaka obwa Allah bugamba nti singa abatakiriza abo mu Makka barungama mukube tufu dala twandibanyweseza amazi mubungi tulyoke tugende maso hey. Tulyoke tubagezese mucho tulaboba nga tebebaza ebyengera bya Allah oba nedda n'omuntu ava kukugera kwa Allah we nasema ne banyawo na majindi ke kokera ko ka muyingiza mu bibonyo obonye bizito 18 era mazima amasinzizo gonna omusabirwa obo amasinzizo gonna omusalirwa n'okusinza kwa Allah yeka kale temusinzanga wamu ne chitali Allah ekintu ekirala kyonna nga mukigattako emizimu jejogera kati jejawulidde Qur'ani kirimu kubuulira njiri ya kisilamu ne bagiwa ne sura namba eye sura y'ensavu mu ebiri sura ya majini surati misambwa emisambwa lwaki jawuliriza Qur'ani era bwe jajiwuliriza wulira bye jayogera soma olwabiri mu somo olwabiri mwolumu luru n'olugamba bagambe nti mazima nze sirina buyinza kubajjako kabi oba okuba ku lwabiri musumba bagambe gwe Muhammad mazima nze nsaba Allah wange yeka simugatta ko kintu na kimu sirina na kimugatta kama jini akute oda amajini chakamu kambi elana kukamu kamba. Bagame nti ze saba Allah ye kasi muka tako chintu soma. Arwabi dumurumu. Amajini nega gamba. Bagame nti mazima nze siri na buyinza. Nze gwen Muhammad gamba abantu nti toyina buyinza. Okubajja kakabi. Obo kubafunira oburungamu. Kakati wepema nungu gamba. Nabi Muhammad nti ebintu bye. Tebisobola wato kujake umuntu ebibi. Wato kubafunira oburungamu. Kakati muba mumenye kana vyo byachi. Qur'ani iyo yegambye. Abajini ate gegamu dumira. Gegamu wechi okwogera. Kyabantu banyonyole. Katujide musumusumu. Sisobola kugaba obulungamu. Esula nsamu mubili olunyirwa abili. Kwa gamba wati. Kulli innama adiu bi rabbi wala ushiriku bi ahada. Kulli inni la amuriku lakumu dharra wala rashada. Bagambe gwe Muhammad. Ndi mazima nze nsaba Allah wange yeka
era simugatta kona chintu chidara ejini nerigama anti bagama anti mazimanza sirina buyinza okubajja ka kabi ngaligama mwamadi oba sirina kubafunira bulunga mu kubanga abatukuvu kino kye tuliko ekitabo kiri maso ga Allah kisomebwa nga majini gagama bagambe gwe mwamadi ndinze sirina bulunga wesobula bayete nacho ono rede nappi ama jini nekalete mbozi zako erana kone sigenda mu Qur'ani jini ya imirira kubange mboze eyo ngatenda tuka wa Muhammadi eba yasoka wa Allah wali otyo eh Allah Qur'ani akisoma ngatenda tena chakunda kajasome ebiyo asoma bino ejini bikira Muhammadi abikasukira mu Muhammadi ngama jini atete kayingira yo ejini ligamba liimiride gwe Muhammadi kuba kuliko gwe Bagambe kwe bagambe gwe nabbi timazimanze nsaba Allah wange yeka simugatta ko kintu na kimu bagambe timazimanze sirina buyinza kubajja ko kabi oba kubafunira obulungamu tasobola kulungamya ebintu byo tisobola kulungamya bagambe tisobola kujja ko bubi tisobola tekisoboka bwamala okwogera ekyo kyokka olo tuna rusoma 15:9 15 olunyirwa 9:9 tukebera Qur'ani yakka yakka kuva mu cyana 15:9 15:9 wawano natusewo da agamba atya wa abdu rabba hatta yatiyaka yakin ne bamugamba batya Nibagamba wabati. Era sinza mukama awo. Okutusa mazima bagali kujira. Kufwa. Sinza mukama awo. Okutusa mazima bagali kujira. Ngofude. Kakati echabati gezaji. Amazima kabati gana kulaji. Tegana jia. Nibamula gira jirenga asinza. Ugiro sinza Allah ugo tagata kochi ntucho na. Otio. Okutusa mazima wegari kujira. Okutusa mazima wegari kujira. Kakati olvo. Kur'ani yechi wani. Sichino chiri mchitaba che mweche. Mwichita Kur'ani. Chitegeza mazima tegana jia. Bino mige na ukuwani kibwene sura yino ya 15. Sura tiri hijiri ya chazi ya zi. Orunyiruwa chenda muenda. Chenda muenda. Wanao naba mga kwejirango osinza atye. Amazima gajia to papa byetwa sokedenga bagamba linda okulungamya kujja kwa Allah ate wano tusomye jirango osinza Allah oyeka kwa sinza amazima gajja kujja kulungamye 17:9 ene sura katujide mu tujirange jide muse eri mu sura twa tuba tujiranze mulabu 15:15 Bweba mulumu eno ekitundu kyayo kigamba nti tis our tis una chenda mumwenda chenda mumwenda tuenda mumwenda yegambye kirango osala ngabolinda amazima lwaki tujja balaga Qur'ani kyali emusongera konga ina amazima ge mulengeza gamalo okujja tukirire 17:9 Esura ya 9:3. Maso kwa katona. Wawano. 9:3. 15:9. Iyo. Tutuseo. Wayakunu laka baitu minazuhurufi. Au taratatha mfisamai. Walantuminu firu ya yatikata. Tunazida alaika likitaba nukura. Kulli subuana rabbi halakuntum illa basharurusura. Tugamba Qur'ani tekanga tufunula obebere ne nyumba nga yazabu oboli nye muguru wadde no banywa lwecho tetujja kukiriza kuri nyaoko okutusa lwono situsize kiwandiko imusumba lwaki tetuviride wano tusome Tukatuka kuruwechenda. Somango jo somaru warapu. Kapaka wanotuka kuruwenja gala. Wakala nu'minu laka hata nafarajina minas file arli
fil alri yan buhaha itera ne bagamba abakulaisha abakafiri ndize tujja kukiriza kwa Muhammadi okutusa ruwano tukulukusiza ensulo okuva muttaka au takunu laka jannata minan nakhli wa anabi wa tafajjarta nahala khilafan ya ajira Ntiobo berengo line nimiro ye mitende ne mizabibu oluva nyuma ofukumule emiga mumayanja ja gayo olufukumula au tusakita samaka maza amta alainas kiska wataati billahi wal malaikatul kabira Baba sule gulukufe nga eribete ntuse ebitundu tundu ngabo wagamba nti chakubawo obole te katonda ne malaika mulwatu tubalabe na maso gafe olo tukakasama simako kyenda musatu au yakunu lakabaitu minazhurufi au tatta fi samai walan tu'minu liliwayati katatu nazira alaina alkitaba nakura ukulli Subuhana Rabbi, hal kuntum illa bashara rusula. Kati zivu onola, dunorwenda batenja gala. Obobe rene nyumbe ya zabu, olinye mkuru, wadoruba nywa lecho, tetuja kukiriza. Kulinyako, kutusaluono tusiza. Echitabo, kutusaluono tusiza, echiwandi, koche tunasoma. Ngachifa mkuru, soko miremu kumuka, aye chakirira wasi. Abasajja bagamba ne bwana lete kulunga aliasiza ne bwana akola ki ngatadze na kitabo lwaki alete nimiro semiza bibi ngatalese bubaka alete katondo ba malaika amteka kalete katonda kalete malaika without a book tetugenda kukiri akula shibaga tebage na kuiza Muhammad babo banja kitabo nabbi nale mu okulete wadda katabaka katikisimu ati batugambia lita manyi kusoma ono kwa doku andika yali kajje kati bana bana ati bamukaza bo banabbi eyakunyiza akagere no soma nakunyika ebirizi ne zisinganya taiza kongera kunyiga luba no seseme kitabo bamukamire bamukamire ta katabo Uliza. Wande katundu katia. Nibekana baka mpapula satu. Mwana mulenzi. Yabuluwe watolu papula. Wande kakatikisi mugaba soka. Chafa babu gamba. Allah na wa gamba atia. Allah na muwa magezi. Aha. Gamba. Ngobadamu. Ngobadamu. Kwe Muhammadi. Ntia yawuluwa mukama wange. Siri nze. Wabuluwa mtu wa mtu. Omu baka. Kati munna mwe gomusabe kitabo kiwandikibwa omuntu wa bulijjo. Kiwandikibwa omuntu wa bulijjo. Tekiri ku lulungamu wabula lwabagamba ku lwabwe nti abaffe Katonda atumye omuntu olunyiri oluwulidde. Bamusaba. Ruddemu. Oba obeere n'ennyumba eya zaabu. Oba olinnye mu ggulu wadde n'oluvannyuma lwekyo tetujja kukukkiriza kulinnyaako tetukagamba ne bonabeera n'ennyumba eya zaabu ne bonaalinnye mu ggulu tetujja kukkiriza without a book okutuusa lw'onootusize ekiwandiiko kyetunaasomako okuva mu ggulu bwe tuba bakukkiriza leeta ekiwandiiko kyetunaasomako okuva mu ggulu Allah n'agamba nti gamba nti ng'obaddamu Allah namu wechokola. Kwe Muhammadi. Nti nze siri ya uruwa mukama wange. Siri nze. Wabula muntu buntu. Mubaka. Kwe gamba mubufunze. Sisobula. Banda mamu yungere kima wika musembele ya nyoka me. Sisobula kufuna yu wadaka wandiku. Oma isoma soma. Siri mubaka. Okuja kwa muntu obuntu. Siri mubaka. Bamu sabachi wandiku. Nga nage mpandika. Kwa gambo tianti. Banda esi ndi muntu buntu. Musaba mutie chiwandi. Musaba mutia na mwe chiwandi. Nga ate ala ya muama kezi. Bagambe. Nage di muntu. Bate munti oli muntu. Muno balime kutulukunya kwe batio. Muno waze kwecho tuliku muto kugamba Kurani tekanga. Soma kumi na musavu. Chikumi mokaga mpaka kuchikumi mwende njiri sabu kuna tekanga kwa bintu bya wano tekanga kufa mu kumina musambu edutembozizo kunsi obuna fubo na okuwoleleza ala ngata so muntu bakambe
ngateka yajisiza datoro tukenda mu rutya mu Qur'ani 17 surat al-Isra'i ekitegeza mbwe sura ya Isiraeli bana ba Isiraeli basoma kulunyirwa mukaga mpaka na olwo 17 siwe kiri 10 mu mukaga 10 mukaga na 10 musango okay 10 mpaka ku 10 mwenda wal qur'ana qara'anahu wal qur'anu falakinahu litafra'a ala nnasi ala maktasabi wa anzala tanzila kul aminu au uyuminu inna Allah utul ilmi min kabli ayutira alayhim yahizununa azkani sujuda era Qur'an twajawulamu ne tujisa mu bitundu tundu elioke etu elioke ojisomere abantu mpola mpola basobola okugitegeera ne tujisa olusa mu bitundu tundu agambye mazima twajisa Qur'an era kulwa mazima yakka ekyo kyokka kiyingira mu kitya ngabajisa past tense Qur'an twajisa atena runo nirujja ne vegata mu Qur'an yakati zo manyinga bwe kitegedde ngo wasizo mukazi wangu tonaba kujijja kumujjayo naye nosanga agama ati a olubuto yalufuna ngate gwe tonnamuleta tonnamuleta mazima twajisa Qur'an kitegeza si eno kile kitabo baba weleze kirala nga kyogera ku Qur'an je balowoza nti bajisa oba kino kyali nga kinyonyola abagatu wajisanga erina we baganda banga abayisira mudde yebu walabu kuba eba nanyini kuleta kintu kino mubagambe mutuwe ku Qur'an kino kinange kirala ye mutuwe kitabo kino kye kyogerako kino kye kyogerako kuba kino kiganti twajisa nga kiwe biwandikidde kati mu bbaluwa nga president weyandika nti nabaweereza akasente kigamba nti ebbaluwa erimu akasente si yeba erimu akasente akasente kaba kalina we kali kaba kalina we kali kalina we kali bw'okomye kulwa kumeka wano wawano kati tusomye tugenda kulwa bagambe nti bagambe nti kamukkirize eno Qur'an oba temukkiriza ekikakafu kiri nti mazima abo abaweebwa okumanya olubeliberirwayo bwe mubanga bwe babanga esomeddwa bagwirwa okubiku bulevu bwabwe nga bavunama Qur'an yennyini mbu bwe banga esomeddwa mbu eri yennyini bagwa ku bulevu ne bavunama ngeri yennyini esomeddwa tukiddemu bagambe nti kamukkirize eno Qur'an oba temugikkiriza ekikakafu kiri nti mazima abo abaweebwa okumanya olubeliberirwayo bwe babanga esomeddwa bagwirwa ku bulevu bwabwe nga bavunama kati abaweebwa okumanya olubeliberirwa Qur'an ki ekyabaluŋŋamya era bwe babanga abawe okumanya olubeberwayo bavunama ne bagwa ku bulevu ate nga yo tennaba kujja olubeberwayo ate bakyeki bavunamya ne bagwa ku bulevu ne bakuwa obulevu yo biri byaliwo olubeberwayo kati ate ne musula musumba nga ndaba ate esonga ku kitabo ekyo ekirimu olubeliberi olwayo mbubo bali bagwanga ku bulevu ne bakuuta kati kino kigamba kibawa amagezi nabo kibawa kiti ate kuba kati luno olunyiriri lulina kati kanduddemu bagambe nti kamukkirize eno Qur'an oba tegimugikkiriza ekikakafu kiri nti mazima abo abaweebwa okumanya olubeliberi lwayo bwe babanga esomeddwa bagwirwa ku bulevu bwabwe nga bavunna okumanya bakujjawa abawe bw'okumanya olubeberwa Qur'an be basinga okusamu Qur'an ekitiibwa mmwe abataweebwa kumanya lubereberye nga Qur'an tennakya temunnakitegeera kyakkola singa faatandikira gisoma
singa buli musilamu akuta kalevu bwati ngembuze nnume ngabwa iba ndi mbuzi nnume futanya futa kwika singa muli kubulefu na yeba lya baba soka nga yote nnache mbune bawebwa okumanya kuyo mbu baba agwa nga yote tennache kati basoma chiba soke bakutenga tennagya basoma chi yisoma olusemba yo olukikumu nana eh. Nga bagamba nti yaulwa mukama waffe yalinda gano ya mukama waffe era ya yakolebwa mukutukuzibwa erudako nga bagwira kubulevu bwawe nga bagwira kubulevu bwawe nga bakola batya nga bagwira kubulevu bwawe nga baka nga nga bakaba eh nga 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 bakaba eh nga bakaba ne kibongera obugumu oba obugumu ne kibongera obugumu muulirize Qur'ani eri yennyini nga yazze olaba bano baagiwulira tennajja ne bagwa ku bulefu ne babukuuta ne bakaaba kati ate eno yonnyini nnyini bwebanga ye Qur'ani bali nga bakaaba mmwe nga mwongera kanuka maaso nakuweza Allahu akbar takbir takbir nga mwongera muganja kutema omuntu kakayogerera oyagala tutema kakati gwe ogamba otya nti Qur'ani yaka ogamba otya nti eno ye Qur'ani ekyo kyolina si Qur'ani ate bagamba twasomye olunyiriri jjo nga eri mu bitabo byasooka mu Zabbuli ate na wano bajuliriza nti abalina okumanya be baba basoma ekitabo olubeeryebererwa eno Qur'ani nga tennajja otyo Echo. Yunusu. In fact, to mare, abiri mukaga chukumi chenda mukaga. Abiri mukaga. Soka Yunusu. Abiri mukaga. Eh. Chukumi chenda. Chukumi chenda. Eh. Mukaga. Abiri mukaga chukumi chenda mukaga. Abiri mukaga. Chukumi chenda mukaga. Ruru. Qur'ani tekanga. Bweba ya keriri dawa. Wagamba what? Sura tishura abiri mukaga olunyirwa chikumi chenda mukaga ngegambe eti chikumi chenda mukaga wa innahu lafi zuburi li awwalina nti mazima Qur'ani yali mu bitabo bya Zabbuli n'ebitabo bya soko olubereberye ebyedda ebyedda era mazima yo Qur'ani eri mu bitabo ebyadda ebyasooka ekyo kyokka kyokka budala zake yafubana nnyo naye mu Luwarabu eyogera ku Zuburi Qur'ani eri mu Zabbuli n'ebitabo ebyakolubereberye tubaleetere Zabbuli mutulage mu Qur'ani abooluganda Qur'ani si ye Qur'ani tekka omanyi Zabbuli yokka tumusumba erina sura kikumi mumeka kikumi mwaga eno Qur'ani erina kikumi kumi n'ennya ne Zabbuli yaffe ya Bayibuli egisinga obunene ati yagambye olw'okuba nnene eri muli Qur'ani eri mu Zabbuli ne mu bitabo ebyedda bw'osoma ebitabo ebyedda bw'osoma Zabbuli ojja gisanga omwo bagisonseko omwo ekyo kyeboogedde then conclusion eri very clear eno si ye Qur'ani tunapa konkludinga musumba ate bayo batugambye eri mu bitabo biri ebyedda eri mu byedda ate ne batakomawo ne bagamba mu surati Yunusu aya ya kyenda mu nnya Yunusu Yunusu ya kumi sisi mchino katugende mkumi ya kibate gambe eno ye Qur'ani na ye gambe Qur'ani elimu vitabu vilie vya echo ya chogera koko zali kari kitabi nga baba gana chino chie kitabu kumi chenda mnya wagamba we wati fa ini kunta fi shaki mima andharna ilaik fasalu ladhina yakrauna likitaba min kabrik rakabija akala haku fala takuna min almuntarin wala takuna min alladhina kadhabu fatakuna min alkhasirina agambye kera bobango olina okubuusa buusa kwe Muhammad kwebyo ebyasibwa kugwe buuza bali abasoma ekitabo ekyakka olubereberyerwo amazima gajja kukujjira kati ate gakava eri mukamaawo kale toberanga tobereranga ddala wamu n'ababuusa buusa kati ate bwe tusoma wano Abdallah zaake bwe yalinga avuunula wano yagamba bw'oba obuusa buusa ebyo ebiri mu Qur'ani gye twasa kuggwe gwe Muhammadi buuza abakulisitaayo
naba yudaya abamazima abesimbu bakutegeze ekitufu ekiri mu Qur'an kati mwe nayanze munnuma kati no si Qur'an ero si Qur'an bamagambe bonola ba kino te chandi batemu seka neiba wange munyina mtabani wangawo apita mtabani wa Nasan musazi samu kuku mubulisi wa amani na ye muganda wange kwa bino tobira ba siganyo sala nyo siganyo nyumire kanzu siganyo nyumire mbira yonna siganyo mwe kokola basyachate nga bakutambulira kawo nga mukulembezo bwana kwa mwe Allahu akbar ya rasulullah Allah yatuletere omusajja ya labbi tuine nume mukigo siganye byo byonna binyuma na ye mukulizo ninga kola ba ene ba Qur'ani nga aye gambye sose ne tugamba nti Qur'ani wemba mujagala nga kiri kiki tulabidde mugende muzupuli ngende muzabuli ne mu bitabe bya byasoka kyate wano ne baddamu ne bagamba nti bwobo busabuse bye biri mu Qur'ani je twasa kugwe mu amandi otyo buza abakristayo abayudaya abamazima abesimbu bakutegeza ekitufu tusirikiriremu for the sake of meditation and understanding. Ne kulwengeri yoku nakuwalirako. Ne nako. Kakati. Qur'ani bwe bayaferi Allah subhana. Ne bajimuletera. Ono natandiko jibusa busa. Runo luyingira mu rutyanga bamugamba. Bwoba jibusa busa Qur'ani je tukuwadde. Bagamba Muhammad na nyiniyo. Bamugamba ono kwe bajiwadde. Kakati kwe bwe kuletera ne kuwa. Ne njikwasa. Ne gamba. Bobo jibusa buseyo chekwasiza. Ngogendo buza bali abasoma ebitabo ebyasokwa. Buza abakristayo. Buza abakristayo. Ko jibusa busa kachicho chetwogedde. Busumba. Chiyingira mu kitya muno. Mu package chetukuwadde. Busumba. Zechamara mwa amani. Zeche lina ko gwe dina kwata. Nze program. Gwe module. Nze module. Ndi kwechino je kibaje kitabe ekyakka. Nze Muhammad nikimpeebwa kati ebigambo ebigamba nti ne tukiwerekereza ebigambo ekiga ebijja bigobe ne tukala ekyo bw'okibuusa buusa kati ebigambo bw'okibuusa buusa byakisanga ne biyingira ate nabyo ne bigenda ne biyingira ate ne bifuna akafu ndabika nakifuna bwendi baki bagende nabi yali bwaki ebikudde Allah nakanyuka bw'okibuusa buusa ate ekiriwanga ate n'ekyo kyenjogedde kikola kitabo n'ekyo kyemba kugambye kikola kitabo ba professor muyina universities. We have Islamic universities. We have institutions as some of Islam. Muri abana basoma wano ne bayimba muve mu bintu bya kuramu waka tuteyo ku drawing board tutegere munonyo kumanya sibine byo kuberawo munu ruto ne wija mu kanzu no lindo okuvuma buli ayogera ku Islam musumba nange kyemba denzu jukide kyemba denera bidde ekitabo kino kya kimalamu okukiwa respect. Waliwo musajja waffe baga chicho bagambe tibuza abakristayo musajja oli bali bamuyita magomu nga mukristayo nnyo naye nga ali embizi tawo wewe nga ali embizi naye kati bagamba ngene mbuzo omukristayo oyo ali embizi bwayo kani imagine gwe mambuza gwe gamba mukristayo aya wajitusomete eri mu my dad nge gamba muwala na abakristayo mubatte mubateke mubatte mubateme oba nayo tujiddemu kacho taba consultants 5-5 mwemu tujiddemu 5-5 mwemu atebe bagambye nti gwoba obuuza kacho bagwe bagambye okubuuza ate Allah ni yera byala ga muteme tema ai consultant ono obuuzani 5-5 mwemu obuuza kuba ate bagambye mayimirite kulugudu gwoba uno kati Qur'an egambye nti obuuza abaki aba kristayo kati uno 5-5 mwemu egamba ya ayo alladhina aman la tatahidha alyahuda wan nasala awliya min duni la tatahidha alyahuda wan nasala awliya ba'dhukum aw ba'd wa man yatawalla minhum fa innahu minhum inna allaha la yahdi qawma adh-dhalimin abange mu abakiriza temu abasilamu temufura nga abayudaya na abakristayo abemikwano mfira bulago abemikwano mbukana bokka na muntu abakwana mumwe
Mazima ya vera wa mubo. Mazima Allah tarunga vya chivina chawa ya zamani. Chono nechibanga chirango. Nabi Muhammad sallallahu wa salama. Yalimu kulistayo. Yafuka. Nga Allah yenyini ya lagite kendo ba. Amgambye. Anaba kwana. Nga fuse wa mubo. Kati surat Yunus. Kumi chenda musatu. Emlagi deba kwana. Kumi chenda musatu. Egamantu wa ini kunta fishaki. Mima andharu na ile. Kumi chenda musamfu. Jetubatu soma. Kumi chenda mwenye gamba. Wa ini kunta fishaki mima andharu na ileka. Fasalu alladhina yakra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka alhaqqu fala takuna minal mumtarin wala takuna minal ladhina kadhabu fatakuna minal khasirin bwoboli mwo kubusa busagwe Muhammad buzabo abasome kitaba ekyo rubeliye beliye wano waguluwe wagamba kati wano no wagantu bwobobu sabusa mwe byebiri mu Qur'an buza abakristayo abayudaya abamazima abesimbu bakutegeza ekitufu Qur'an yiri dawa abiri mukaga bibiri Abiri mumukaga bibiri wagamba we wati kantukewo abiri mukaga olunyirwa bibiri namaze ntukawo abana be bali manya kazalika salakina fi kulubil mujrimun bwetu twe twayingiza Qur'an mu mitima gyabononyi buli muntu yenna kuraminga Qur'an mwononyi tesobola kuyingira mutima gwa muntu mulamu mutukuvu muntu mutukuvu Qur'an yaliditabwa mumitima jabono mumitima jabono nyi wali atugambye eri mubitabye byedda eri muzaburi yino ewa kusisa bobo jagala bajisosese bajisosese mbono musumba chogeza ko kunonyi wojinonye no mubitabye byasoka teriyo teriyo yabuse wojinonye no jibagama antu babuzaba kulistayo na wote bajirina tebajirina wojigama antu yojitugena muguru teriyo teriyo amajini Gariga kenze mkulo chibuliza ni waka goma nebita ulio vyo mulito. Teriyo. Teriyo. Echigamba webaji teleka. Echitamone chitula giri la chino. Chino che chitula giri la. Mumitima jia. Jiri eri mumitima jia bono nyi. Gwabrikwala baji imbo kujijaku e. Kukufa kujuzu alif la mim. Okutuka kujuzu. Eno kurani nga ya kujingide musumba. Kutabulo kugendo kakana nge mpale. Oji ya kunyuga na oji temako. Ngalucha chukila saizi. Okay. Abili mwemu. Oluo kutano. Abili mwemu. Mabega. Oluo kutano. Katutuke wawano. Okay. Esebu. Oluo kutano. Wawano wagamba we wati. Abili mwemu ye yaba nabino. Esebu. Jibaja sura tambia. Abili mwemu oluo kutano. Waga amanti, avali woku mulembo gogwa Nabi Muhammad, neba gamba webati, nti ebyo, byatubulira Muhammad, kurogojana kwa biloto. Boba libali na makezi, nga baundi ya bia yokira bintu mtu, kachate Qur'ani. Katuchisome mulu warabu. Soma mulu warabu. Kulkalu alligatul ahrami, bali. Aftara bal huwa ilahu ilahu faliyatina biayati kama ursila alawalina awo nebagamba webati nti ebyo byatubulira Muhammad kurogojana kwa biloto mu ngeri endala bagamba nti wabula yabigunjawo bugunzi Qur'ani ato rusi Neba gama nti wabula ye muyimbi. Ya yiyiriza muyiyiriza. Kale atuletere. Echama gero. Nge webatuma. Ababaka basoka. Bandane muulirize chini. Bewana atufu atuletere. Echama gero. Bagamba Qur'ani. Baina Qur'ani cheba wakanyiza. Sichino. Sichino cheba wakanyiza. Uulirize chini tuwecho. Ulize kintu echo singa yali ntufu yandigide teke nebyo seka mubiveke bimutabo amugamba nti Qur'ani bayiyiriza jiyirize nti obasi obaye yenyini ntufu areteye chama kera tena nuno nirugenda wa Qur'ani ngaba mugamba wakanya Qur'ani atono nuno nirugenda takore rukola Qur'ani
Nibagamba yiriza buyiriza atye muyimbi wabitontome ono wakwaya kwaya master yase nga yimba nga seka bwamuulira kangire mungi yimbemu bal kalu Allah anti Muhammad bwe yajiyimba yayimba nga buyimbi bal kalu Allah batil ahram bal iftala wa huwa sha'il faliyati nabi ayati kama ursilani awwali Amen. Wabula, wabula abo. Kati wano baba yita bakafi. Ngaleta chiri mu walinti kati. Wabula baba kafi, wana bakafi litachiriwo wano. Mulwarabu. Wabula abo ne bagamba nti ebyo byatubulira Muhammadi. Kulogojana kwa biroto. Mu ngeri endala ne bagamba nti wabula yajigunjawo bugunzi Kurani. Atolusi ne bagamba nti wabula ye muyimbi yajiyiriza kale atuletere ekyamagero nga bwe baatuma ababaka abalala yalina bandi ya dungu kale kufata muyimbi kati bwabanga teyaleta kyamagero ekigoberera Kurani eno lindako yali mulimba bana abasajja baalina omitwe bali n'emitwe era nze mulezi mute mukakasa mu bwongo mukupangirira Yapange chikatu nakwata seba kutte kubanga abasajja bataddeyo bamuwadde stand ne bamugamba udete ekintu ngaba nabbi bali abasuka musumba manye nabbi Isa yakola gwa Musa okuyiwa kungwira kati olaba ngawe tuli kugondi kumukutu ngakulika abali kusindika obu message abamu bawandika message ngajiwagira ekintu Ediyama mwa balisi katyebyo nobi kunganya yonna nobaletera abantu nobiita nobiita Qur'ani nobiletera kuno bijja we bali olesa te chimiyo chinene a Qur'ani abaji wakanyanga nabajikiriza bona gwe nokatta nokola mwe kitabo neyo jiita Qur'ani noba wati mulungame chechivude ri Allah chechivude ri Allah singa yali Muhammad ngoli bwasindi seka statuunga ka Arina Allahu jahannama wa ahdhnahum swaikatu bidhurumin thumma tahadha li ijri min baadi majaatum bilbayinati faafauna anhu dhalika wa ataina Musa sultanan mubina baku sababa nanyi ni kitabo okubasi ze kitabo yes, nga chifa mukuru mazima basaba Musa ekintu ekinene ekyama kero ekisinga ekyo ne bagamba nti Tulage katonda lwatu. Olo. Batu kibwako kubwatu kaladdu. Nebafa. Okwava mugulu. Olwobuli azamanyi bwabwe. N'oluvannyuma lw'ekyate. Nebafuula ennyana. Ekyokusinza. Oluvannyuma lw'okubajjira. Obunnyonnyofu. Kale. Tukisonyiwa. Ekyo. Netuwa Musa. Obujulizi. Wano mainja agambi. Bana yu itabu baku sabi kitabu kwa mwaka. Anziremu tisata angabuwa nyonyura. Baku saba bana yu ni kitabu. Kitabu. Okubasi ze kitabu nga chiva mugulu. Bana yu ni kitabu basaba kitabu. Wali wakulu kwa ine kitabu. Kankude munga wobi tangaza. Baku saba bana yu ni kitabu okubasi ze kitabu nga chiva mugulu. Banani ni kitabu bebaita banani ni kitabu bebakristai nti webakusaba kwa Muhammad ngokeze jebali nibaka nawe tulake ya kitabo mazima basaba Musa
ekinene ekyamagero ekisinga ekyo bwe batyo era bwe basabanga Musa akantu akanene bwe katyo ne bagamba nti tulage lwatu nti ne bagamba nti tulage Katonda lwatu nti basabako ku Musa ekigambo ekinene namwe tulage Katonda lwatu olwo ne tukubatuukako okubwatuka ne kubatuukako okubwatuka laddu ne bwatuka ne bafa laddu ne bwatuka ne bolekera Nabye baba msabeshi cha. Baya manya ati bwanajja mu bakristani. Bajja mugamba. Bagezi gezi. Where is your book? Ngabagera musabe Qur'ani. Lete kitabo cho. Nabatayiza mangu. Nabatayiza nakamba mwe. Mumanye chali ku Musa. Mujukira Musa baba abaliwe ba msabe chintu ekinene chenkani tao. Egulu ne libakuba. Allah jabba bwatule gulu. Musa ba munnamu ekintu ekyenkani tao. Surati Nisa'i aya ya 15 esula ya bakyala bane buli muntu yenna akola ekintu nga akola bya kutiisa tiisa ngo akola bya kukanga kanga weke bidi kuba musajja bundu bamugambi mbu bwe banakusaba ekitabo karato bajulize bya Musa mbu kubanga Musa bya saba musumba kulukuta tata tugende ngulukute kulukuta okay chinana Musa 18 ne 19 chinani elili dawa bajibanja Tula mienyiri nga pandaba jimusaba. Haba kulistayo na wakamba mtu kila kumekuluwe liyabu watuka. Na haba kulistayo no tebali bangu. Haba kesi. Boba manjito inza kulunga mate wali book. Nabita ina watakatabo. Watakatikisimu. Nabi Muhammad te yalaba kukuruan. Choka boli ya wandiso mkumulamba. Na kuweleza msumba wa. Mbubayibuli batu webaji wandika. Nabi te yalaba kukuruan. Chinana musambu. Chinana musambu, kumina munana. Chinana musambu, lunyiruwa kumina munana. Katukurukute, tuvwe wonga buliomua tegeta. Kumina munana, kumina muenda. Kumina munana wagama. Inna hadha lafi sufi liula, sufi Ibrahima wa Musa. Mazima bino, bidi mubitawe ya soka, ekitabo cha Ibrahimu, na cha Musa. Ali kukurani. Agabe yitu ya Kurani. Biri mu kitabo ekyasooka ekya Ibrahim n'ekya Musa banange Ibrahim yali n'ekitabo mutulage ekitabo kya Ibrahim waliye ekitabo kya Ibrahim bwofa nga wewana yakute ku Qur'an ya Rabbi omala kwetu kusokwate ku Qur'ani mae onagis noginabako wuyo Qur'ani mbubino biri mbitabo ebyedda Ebya soka ngana yo aya ye kino Qur'an to babuli tesura bane ne munda bantu nanga bajita batesura esura bajita al-aram al-a'la al-a'la a'la ye gabye injeri mbitaba bya Ibrahim a'la kitegeze chawa guru ekitaliyo echawa guru nye kitaliyo seka tongere olunyiro lwa mukaga musura yem Olunyiro olwo mukaka bayo ngiranga gosemerero chinana musambu esebo chinana musambu olwo mukaka olwo mukaka rugamba wati sanukuru ukafalatanisa tujja kujikusomesa Qur'an gwe nabi Muhammad tujja kujera bila osem ngeso ekusomesa dwa ba malaika Jibrilu tujjo jikusomesa chinana jikusomesa na wale ekise Techiri part ya Qur'an kibati chiringanga ngakati abesimbyeo kuba president ti a oyo tujja muwa akalulu naye ngati munna bakola tebanna bakamuwa tibanna bakka akati yaze na kino tujja jikusomesa eno receipt eno yelange eri yelange Qur'an chimugamba kipande cha nda cha MP kipande cha Qur'an Qur'an yeri dawa basilamu tukalambide tubabusa Qur'an yeri dawa Qur'an tekata chemuina chitabu kila likabaji kweka mukunku nikachikunku nikechino si Qur'an tusomye ko tubuza nyiriri ze tujjo kubasomerecha romu 2 3 4 5 mukaga msafu munana mwenda 10 nenda za sigade wali musoma nenda leza sigade cha no tujjo kumaliriza omutwe okugamba Qur'an eliri dawa Qur'an tekanga mufe kubina abana ibabate baba kuyaguya Ngabaga katusome Qur'an ya yechitibwa. Teri wana pote bajisoma angako. Mugwari mutoku ataku Qur'an. Elino jituka ku. Mugweriwe bajiteka kubusozi. Bugonda.
nebukwa mu amanyi bagambe disombo busomye birevo kunkunya okute birevo ateno kaba wawe wawe mwe kabya ero msaja kabya kabanga beyo sikuru ani anza saka bangati nzwe na ene unyange bigambe bigirimu naye ngamba yibi no dalalo yakatonga bino Mwenza lwa kubewa kama ni ya banga yuna ye Hebe onaseka tichila mzibu na eche tuwa kamba Tia vintu minu mbabuli na mufemu kuzanya Mikwano tumalirize E tunabata mwecha Tunabata mwecha Bino tetubikola kusombo za busiramu Tetubikola mbo gendengo uropa Mbo itemo bakupumadini Mbo bakambe nti Mbo chite babata ya laingo na ya mungu wame mitote kuli Hibye mitote kuli E chocho kacho yogela chabo kafiri Toyiza kundira bantu bakulaga bwino chofola ba nasanyukiranga nyo Dr. Kalama chofola ba nasanyukira nyaba kumadia Ahmadia movement nagenda kumuzikiti kwabwe netula netumala nakulya netudibetinga nasanyukira nyaba muzikiti gwe na gwe gwe wa msumba ateke bunda mwaya batu yita netutula ebitabale bitenkerana abana balenzi ne bagamba Na yama zimawekatu useseka. Umwana kubye bitabu. Ala tukirize. Azala. Kumbango wali wasomye. Etujo neme tuwe tukena kujiraba. Wano tuchari kubusa mambiro. Tuchaba kunganya. Tukula gente mwina kitabu. Bwetuna amalate tusoke tuchipa kilizi sentikale. Ngerije mutaina. Chemba mkoze sako nga Kur'ani. Nga tuine minalabia tukeno baso mesa. Tuja baso mesa. Chatu cha amaliriza Qur'ani tekanga. Obukaka futu cha leta bunji. Ediba mwali teka kuchitabu chichamu. Ediba mwali teka kuchitabu chichamu. Eri Qur'ani ye njini. Ala jia koko nya napia chizayo. Era yo. Echintwe esule ino kutandika. Yate surat ikra. E ingire temu Qur'ani. Gate Qur'ani jibale ese. Nigante soma. Babu gambye soma. Ngabalese Qur'ani atene yo nefuka na yesura ekintu kino kibamenyera bwerere okutukira bwerere osalira bwerere mirundi emiki mikwano jange waliyo lunaku fenna lwetugenda okuyimirira maso ga Allah subhanahu wa ta'ala waliyo lunaku olunaku lw'omuntu lwagenda okuyimirira yekka ngati wali agenda kuyimirira nawe hajati waliwo lunaku lw'ogenda okuyimirira wekka bino byonna byeweko za seka mperekerake bwerunga webikiridoti Nchi ayo Seka na hafa yonga ya zimbi ya mchinu Yena yena yesu nga genume Naka tukende walai Webibyo nabigenda koma Epa kazi na tero kukwa mchibuka Epa kazi na tero kukwa musimu no Wali wabantu ngo basa siranga Boba ine nsonga yo kubula Na yaba siramu temina nsonga ya kubule Chitwe chamwe chifunyo Qur'ani teri ye monsobi Na yeyo ye njini ye nsobi It is a mistake entirely Qur'ani tiyo teriko na kanti fufufumu terina walamu I'm telling you bine mintu nga Qur'ani ya nyunu nga chile kitabu wechogede nti ya ulina nga mfumo za abantu mikwano temuku tuka musadido mwerele mubona mwona onu nako sale mirundi emeka ya jari etano enu nako ngo sale mirundi etano wichi jemirundi asatu mwetano omwezi jemirundi chikumi Chukumi ana mwena. Genda ngo kubisa. Kati kumi mwana mwena kubisa kumi na bili. Hoja kufuna angalu kumi mwurusafu mwana mwusatu. Kubise mwe mwaka. Manyo kubise mwe miaka joma ze kunsi. Awo nota wana. Baiguli ye gambie. Obago musango gulinsinga. Luachi ntega nilowelele. Yarabi luachi mutega nilowelele. Hosibi ya visibo vyo. Holi nyo yano nye sente zogeze maka. Hukumi ya duwajibia sitani ya mainjabo galamu rata akiba. Ngo kuba sitani ya muyakula na wola. Nga yali ya watadewo mtogo kuba. Basi mwone banyabo. Mwede mu mitima jamwe. Mwede mu wachiri beri la wongo olimo kafiri. Beri la wonga tosara kantukona. Ture waka wachiri otunulabe katuni. Kuna mekatuni huo. Hukusimbo kundi zambi ntumino.
Mani, njokera bino, otyo kugoba ku mulimu, njokera bino, otyo kujja ko kumotoka kwofuka, njokera bino, wakula omuwarabu, njokera bino, manyi oyina kazikiti, mwokunganye mali, owuliranga fa bakunkumule mali mukono, naye rowooza ku bulamu, mwana w'omuntu ali wayo ky'okununula obulamu bwe, okubujja mu ngalo za Katonda, muse, mutuse, mukunganye abantu. No kuroganga kwa nakutere doko ngabwe mwosa mwechitu cha mwechiri organized but it is an organized lie. Islam teba kulimba bwobwe jisomye noje tegereza nawe kenyini nyini ngobije mufitina amazima kenyini oja kutuliko kabile naku zewa mala naku zewa yonone paliwa we ya tere dekao mbuluachi ya siramuka. Na atubulile vya Bible. Atubulile vya Bible. Vya kwe mikirila. Febo mbulile Bible. Tuliba kafuru wa Bible. Ba dokita. Tota wana na kutawana. Bible ya kwa kwe mikirila kwa wa malaya. Mbujuda kwa yalaba mkazi nga ye mikirila. Musule asa tumomu nana laine ye kumineta. Mbunama yanti malaya. Mbuluachi kubaga liye mikirila. Kati ya mtule ita. Wali wabulamu, wabuli ya mabeka wakwe mikirile yofeli. Wabulamu wabotemulimu mulala. Baibuli ya gatemulimu mulala mulokozi. Wabulamu Kristo Yesu. Awatali Kristo tolina bulamu. Tolina bulamu musilamu. Atalina mwana talina bulamu. Alino mwana ya alino bulamu. Kofa mtuni ya wanonga tokirisa Yesu. Ogeta gani tebwele. Okubera wako kulifuka nga atali wu. Norwecho solo kuwa yobla mbu wajati. Hebyo nabampana tuka wako ma. Jubaje we sibe tuka neko ma. Mgu sola no jino hili ya. Hebyo nimi gambo gambo vitu kane viko ma. Mulaka. Hebyo nana Bible ye gamba. Ligamba mnenji laka. Yatu alibwe muruchiku. Laka na chisi wa mkamwe mbaibuli. Ebyo nabi tukawe bikoma. So mikwano jange. Njagalo kilize Katonda. Nkusaba weyo bulamu bwo. Oweyo omutima gwo. Edini ya kitaawo. Erabe kunyumira. Bwobo biyimba. Owulira onyumirwa. Mwaba mutolina nakyo manyi. Ono seko baba manyi manyimu. Bakiriza ne bavaayo. Abaana tubalina abaana mujja balaba. Nga baba funula noruwala baba wala buweba jakuna baba funula. Na yenga balo kuka. Muso wala kudamu. Buwabanga weze mwawoli. Damwebi gambo mina wamunange. Gamba ndi ya Yesu. Ayi Yesu. Olwaleo. Olwaleo. Mpuli de chigambo cho. Mpuli de chigambo cho. Nenzi kiliza no mutima gwange. Nenzi kiliza no mutima gwange. Okuwebo butu kilivu. Okuwebo butu kilivu. Eranja tulana kamwa kangi. Eranja tulana kamwa kangi. Ndokose. Ndokose. Njatula. Njatula. Ti Yesu. Yesu. Oli mwana wa Katonda. Mwana wa Katonda. Njatula. Njatula. Nti Bible chigambo cho. Bible chigambo cho. Mpo moyo wa mtukufu. Mpo moyo wa mtukufu. Anungamie. Anungamie. Njatula. Njatula. Katondozala. Katondozala. Yesu. Yesu. Amanya gange. Amanya gange. Gawandike. Gawandike. Mkitabo chobulamu. Kitabo chobulamu. Webale Yesu. Webale Yesu. Ndoko ketetala. Ndoko ketetala. Tata mulinya la Yesu. Nsabira bannaffe naba kilizo kulokoka. Nkweka hili teba nyweleze mbulokozi. Bale mba kwa asiza kubye baba wa. Bale mba kwa asiza kumari. Bale mba kwa asiza kubuli mulimu. Nkweka hili dechiba kolere. Baseka abalokose mkwega ili dabatu desareo. Mwomu kisogo kusenguka. Avechi mburi ya vira abantu ababaja kumuta. Anonye wapangi safta lolo mpangi. Na iwa abanyini munga ya lukosi. Iyo ya tulite mungi uyo. Isala jibata kena kwaza. Mukama mkwega ili. Muloko lile mungi uye. Buweba wabada sale sawazino. Nga abate muana nga avuli lemi gambo bino mpola mpola. Nga obana ana avuli langa alufa nyuma. Akutamepola nga bwasalanga na yaya tula oluwa matukao
akateme na kuseka we mkuega ite mukama lukole emizikiti jon nanji kali za mulinya la Yesu jisigale mikalu mulema usigala muno omu okija kali kenjwadde ngane yetu limusabira luna kuolumu mkuega ite mukama batase mukama abasilamu bonna manya abamu balokole kubanga ekitabo kino kigaye na mizimu mulimu emisilamu lokola abasilamu abantu abasilamu emisimu na majini amazima genyini mwe temulokoka temulokoka bwaba bawo jini tuligana mulinya la Yesu okulokoka tugana omusimu okulokoka kubanga nabyo mbo basilamu era mwina lesula ya mwe muno kemulinya mu kanisa fetubokeza tuyise bano basilamu bantu abakiriso okulokoka na ya majini gasikaliyo gegaba gasikaza ni fakti ya mizigiti after all gegaleta ni njiri manya zine laini zinu mukama kwega ite balukole bionata hata tubisabia gatukiza okuita mlinya Yesu Kristo mukama hafu amen. God bless you. God bless you so much. Tubagala nnyo mwenna. Mushayalinge. Seka. Seka osobola musindikira oluti lw'ennyama. Musajja bano. Bakola bayimirira wakati mukufa. Obubaka bwe muweereza bonna. Bonna. Tubagadde. Mukama abawe nnyo omukisa. Mwebale. Top fans. God bless you so much. Amen.